lwaki twantega tambula Tube channel wajiga 2017 kati bale emyaka emikaji emaze waliwo nenabyeko nga za 2010 nganye ndoza yange bwe nchonga nakatandika nga sagala kola ode kafuna YouTube ngolede bagikola dda mpitewo buyisi nyete kyankolera I built my Sham 256 from scratch twagitandika mpola era eventually it worked out so kati Mustafa yakoze YouTube channel akuba ya 2017 tugakola empya mujjagiraba tujjake tumejiwa abantu tejakola tuno twaka kati na yibana umuntu kyagezako kutandika kyemuloga umuntu kyagezako kutandika kyemuloga no sidogo I'm having an to talk with you because at least katinze nali mfunya ku YouTube ngolede bagikola dda kati era nali ya 2017 nafuna ko YouTube neje nkoze from scratch right now itoga tunaba sub emitwale 3 mu 13 kyembuza eyange era teriko bantu batandise butandisi tejja kola ya da system logarithm ya tejja tegera. Welcome to Shalom 256 is happening with Tugamba kaso ekigambo it is happening nya oli ku Shalom 256. I don't forget to subscribe gwatanda gwa subscribinga akadeka seko so that you get notified each and every time that we upload. Nze Shalom Hadad Kawesi agenda okwezona ku olwale nazo ziri mukaga December Christmas yabula kenna kundoza 19 tubenga ate tudiri ampola so maka kutandika afunye birungi alhamdulillah twebaza Allah abatafunye birungi kwetoroza mbu kibi era webaze Katonda kubanga okyali mulamu. Nze Shalom Hadad Kawesi mbanya Mustafa abirwa mukaga nga tugayamu ensonga ezikoza amawuli emuwe nga tamalizinga wiki mpola nga twogera wano na wali Ugamba nga nataka Mustafa anyagala okwagaliza happy belated birthday bambi birthday abadde ya Joe mwana twanyaka Sham 256 bana basala ngo tubashamata Aisha wa bebe eno mwana agagamero nnyo agala nnyo lasta bebe cool Aisha bebe happy birthday happy birthday may you live longer to see your great grandchildren anza Katonda akumpere sente akumpere obugagga akwongere na abana abeerunga gwe. So happy birthday Aisha bebe, we love you so much from Shalom 256 Nation. Yagaza mana happy birthday Aisha bebe yasala obuntu bwo nabuteekayo ku TikTok happy birthday aliwo yade yajo happy birthday Aisha wa bebe Aisha bebe thank you so much tunakuwa obulamu n'amanya agakola kitegedde njagala okomya okulisaayo omwana omwamu ku baana abali mu majega Sham 256 Nation Shasha Boss Lady yakomyewo okuveeyo akomya ku lwaleero amuli genfunye mulabye akomyewo baana baganyo Shalom 256 ko batava abantu bakwagala so Shasha Boss Lady Manchester lady mwana Manchester tenga mwala I will come back I feel at home tukuenza kusake nyamu nga 13 Saturday ja tuenda ba kwa Eswalis densawo nga tuli mu lusake nyamu nga tuli mu kweyagala mpola Mustafa Bukenya agafa kye kibo Mustafa Bukenya ndabo lusake nyamu lwatabuse Saturday ja tufe tulate tukuwozeewo gena kubaawo ero jolye ati bagambye kulya lwakyo ja bagambye kulya akalango tekwakola tokawulira abalina sente bakole ki kulya kola sente kweyagala edition kikalango bule kato ulya gwe bulango ntiwe mpulya akalango ekavuga nga ku friends of Mustafa tetwalya temwayagala mmere yaliyo tewali ekyo kivu tusiise naye omuntu kyogerako bannaye temuliko wamwe ekivulu kya Mustafa tetwalya mmere twakisasula mmere yali yakusasula ate lwaki kukyanga ntasula emmere oba atundira kyemmeeza annange kawewane kivu nayo kikuletedde ebizibu nadda Mustafa ekyuza zinabantu etwatunza emmeeza financinga bintu ngebyo bantu kulya abantu balya kaloko food takali akamere ketwaga bakamere ku friends of Shalom nga kamulembe kinyo watumbire naku 3 ebinyaba twali abenaku 3 ncha isufu chawo mengeje bachi babezamu nego friends of Mustafa tetwafune wadde ako kuna twakasasula emme twakasasula twafunira mu friends of Mustafa nemme sente mwafuna mu sente byali byebi twabiraba echi bantu banywa tebalya ku sente zaabwe kyentegeeza bali manyi dawe twateka tewali bya kagwe sente nga bazifuna zonna mu z'ekivulu wazizza ebe shalimba gwe shamba ngai wafunye sente bannaye mu kivulu
totunula bubi bwencho tunula bubi just tunula yange anti bangaye wafunye ki sente ndizakuletedde n'ebizibu n'ebizibu byonnina bizibu ki bye nafunye byanze Junior akunoonya Junior akunoonya ate baŋŋambye ekyakoze ensobi yasindisa abasirikali nga tebalina ID abaze kwata Shalom anti story nagifunye bulungi nnyo kati kanza kubuza Mustafa mu Uganda police bwebe enoonya omuntu ekkizibu okujja do takubidde simu takusamoninze ne bajja police yazze nerinyirira amaka gange ne bakanga baneiba bange bakanze enkoko zange ebisolo byange byabise koko zo zikanga tezibika bazikanze tebavuddawo ne bakwata mukoddemo ne amusaako obunyogoga nga bakomandingiro abasirikale bebawa Junior era ensonga njajjo ngajja addressinga ku Sunday Nation najjogerako ava born to pick with Uganda police Junior abadde bakomandinga ye Junior mune wanjawula anazika amukuuma bacyankalaza bazze bacyanze muko wange beka bacyankanja business y'omusajja bakanze ba customer okuba Junior yabakulira kati Mustafa nza abuuza kikkirizibwe kyaseka kujja okusala embira mugundi yo anti nze ensonga nagiwulidde buli kimu nakitegedde bulungi nnyo bwe bazze bagoberera ate nga tebaagala bakwata video abakola ebintu ate abali mu mateeka tebaagala bakwata bifaananyi ate nga bali mu mateeka tebaagala bakwata bifaananyi poliisi lwakuba nti ebintu bya Uganda tebiri mu mateeka buli omu akola nga bw'alabye ate waliwo n'abakola okusanyusa kati abonna balinga basirikale bakola sanyusa kuba omusirikale wezze mu mateeka nga negozza okukwata amateeka weeyanjule present your ID I'm so and so from this and this Mr. Shalom tukwagala ku nsonga bweti ne buki tuze kukwata yes era cooperating anaffe bulungi tukutwala emirembe kakati neewuunya abasirikale tebalina ID obu video weebuli zina ne bu video ngo musirikale agamba temunkwata bifaananyi mbuyina kati omusirikale wabazze nga ddala azze kumenyi w'amateeka omukwata azze najidde n'amateeka ate agamba temunkwata video wogambye nti bakwata video kitegeeza liwo kyokola ki waliwo kyokweka nekwa nabalabye kwabaddeko n'omukyala yagee tukwato obaoli ate tukwato ono nga bakwate muko beeka nabalabye bazunze nno nze obwedda mbagoberera Kampala yonna ate nkulimbe n'emmotoka yabawuunyeeko kwatiza okuwuuna amafuta gaweddemu mu motoka bajaze okukwasira UBE wishi ati nkugayi buli kimu nakifolowinzi wadde ku nsonga nabadde kugula webadde kati nabagoberedde kuva ku piki basooseeyo wa piki piki wa piki yasooseeyo aketalabe kati nga ne Junior naye kati nga waliwo wishi nga ne Junior nga yabavaako mabega story nagirabye kwabaddeko omusirikale yabadde ambadde bino omumpi ono alinga firiji oyo akuuma Junior yoyo bamujjako oli omukadde ne bamuwoono waliwo oliri oba bamujja mu reserve army bami mu Uganda Army Forces basigalya bagondi bamuteesa twamulabako bamujja maze ga reserve nga nemba tasobola jigo bagikwata staff namulaba omuntu omusikale akuma Junior oli eri yasooka tasobola dogoba embaata ndowooza oba baali abafedde nga baali baki bwe oyo yali maje gagondi ga Queen ndowooza ge gaba Queen's Rifles abo bano bayita abasirikale ba Papa erabika yoyo oli yasooka oli aye kali musirikale wa Papa gye bamuli ku routing nga n'omugambo gobe embaata tagireeta kati baleese ate no gwaleese mumpi oyo twamulabye ono mumpi bw'ati alinga ekifunvu twamulabye anze video zonna nziina n'omusirikale ng'agamba temunkwata video zonna nziina bulungi nnyo gundi ng'alabye nga bannoonya gwe amala okutukunyumiza ate bannanyi ntambi yatya n'abasirikale batalina ID n'abatyabo tebannafuna ID bakyayeka bali mu orientation oba tebalina ID nze nasobola okulaba abasirikale abangi awamu nga tekuli alina ID mulamu wewe kyangambaawo abasirikale oba anti nange nkuze tuuka wano
nasoose okulaba abasirikale abangi ennyo nga tekuli alina ID. Tekuli. Anti kati Shalom gwe bali bakwandikideko ku bbaluwa. Nje. Ebbaluwa etya? Nti no poliisi ekwagala ekatwe. Tebansamuningangako. Anti kakati awo amateeka gabeerera amazibu. Kubanga Shalom kati oli ku level okuwandiikira ebbaluwa. Naye nga ate oli akakaza fayiro etambula. Tonnakola statement. Kati etambula etera. Eri ku kayiti. Abantu basomera ki bannange? Anti abamu basoma naye ate amagezi amazaali. Okusoma kuno kwangu nnyo. Kyovola nga Shalom ensi ebeerawo ng'alina ssente, oluusi alina ssente teyasoma. Okusoma kwangu nnyo. Nze nagamba buli mwana gwe nasoma naye yasemba nga musomesa. Sikulimba. Olina ky'oli musiga, osiga ekifaananyi ekibi. Nkugambye bwe nti okusoma omuntu okugenda ku kibiina. Ate waliwo n'abaasoma nga balina zi pass degree. Bayita gentleman's degree. Genda tukutadde fuluma. Tukutadde. Kakati gwe tulaba lugoye. Kati enjawulo ono mu gawuni tezaawukana. Owa first class, owa second class, owa second class upper, but ne wa gentleman's degree. Wanengoye tezaawukana. Gawuni. Kati batubuzaabulizawo. Abo batubuzaabuliza. Kubanga degree yo tebagirangirira munenga bino batusoma nga bataana basinze. Tabagamba nyo yasinze. Bazinga lupapula engeri gy'omusajja mukulu na mukazi mukulu oliko n'abazzukulu. Nga bakuwa lupapula lw'okola ki? Ogenda. Kakati zino engoye gawuni nazo singa ate dinako abakafagenda genda mu parliament bagambe litteeka. Gawuni ezo nazo bazikyusenga zitandikenga ku kirasi za degree. Twawula abantu ekyo kibaamu okusosola mu baana abasomye kikyamu ekyo. Kati batu Mustafa afuna first class. Second class apa. Kati wandibulidde okyanga wa first class alina gawuni ndala alina gawuni ndala. Anti kituyambe eno mu society obbawula. Kati bwe tulaba gawuni tulowooza nti bonna be bamu. Kuba abamu degree ze baafuna baayitayo buyisi. Bakuwa university kwanaga nti ono yaliko wano. Tebakwegaana. Baga nti ono yaliko wano. Kyovola emirimu gisumbuwa. Nti ebiseera bisinga aweerera. Abiseera bisinga abaweerera abate yasoma. Abaweerera ne yasoma. Kakati omwana akunnyonnyola degree course gy'asoma. Nga naye kenyini gwanyonnyola tobikola ki? Tobitegeera. Akunnyonnyola mani resource. Simanyi nkola byabwengula. Nga naye kenyini okimanyi nti eriyo omuzadde aweerera omwana kuva first year nga tamanyi omuntu amazeeko semester bamuwaaki. Nekyo bamuwa kifaanana kitya? Amazeeko semester bamuwaaki. Anti kyegende nti kati okuweerera we kuli. Bw'osobola okuweerera omwana wo. Naye nga tomanyi ne mu kiraaso kimwetaagisa ki okuba nti ye yasinze oba ye yabadde owookusatu. Naye ng'ali ku university. Mbanka beera bizaawo kize ku poto. Ng'agulawo poto eyo. Ffe baakeberanga poto zaffe. Anti naawe oba tomanyi. Ffe tutamalanga semester. Nga tuzaakomyewo. Bikula ku poto. Then even to executive ngagamba bikula poto yo. Last time we performed. Either agamba oyongereko oba weetereze. Kati ekifaananyi ekyo kisigire ku muzadde ali ebukoma nsimbi. Akwata bukwasi ssente. Yaweerera Shalom ali mu hostel Kampala. Atasula na mu hostel. Asula mu pate ng'akuba pate. Ndi kakati awo we tuli okuweerera okukola ki? Okutuusiza nti omuzadde aweerera tamanyi ono byasoma. Kyovola kizibu nnyo naga nti kizibu nnyo osanga omuntu yasoma ng'akomplaininga nti talina mulimu. Bagibula ssebo. Shalom gwa amwogerera yamulaba nga ayambadde gawuni. Yaba asirise. Kati kizibu osanga omuntu yasoma ng'agamba sina mulimu. Wabula ffe abamulafa bagamba. Mwababula nga ayambala gawuni. Mwe mugamba mwana wa gundi talina mulimu. Naye ye ekituufu aba akimanyi nti diguli gy'alina talina weesaba mulimu. Ye yasoma aba akikola ki? Aba akimanyi. Abana comfortable nnyo gwali omusanzeko nga yasoma nga yakomplaininga. Mwe mukubira akameeza abamulabako ng'asoma nga ayambala agenda ku university. Mwe muyomba. Tanafuna mukati mwagwa akutaano. Mwe muyomberako naye tasobola kuyomba. Ye yasoma. Tasobola kuyomba kuba diguli gy'alina agikola ki? Ali ekimanyi kyerina akimanyi nti eri yayitayo buyisi. Kati gwe tebeeza kuva eno ku first class banaafunira emirimu batuuke ku ono. Oba pass diguli. Yeddi. Nga bavu na diguli ematalinga eyo.
like kilasi nnyo anti I think chobo katinga fair practical choba what you have acquired and how you have applied it. I think that's what matters. No anti kati ku university kati abana abamu abachobola abamu babera abana afulumira mu first class bagenda ofuluma nga babatwala dda baba traininga yes si first class wo kana abalala n'aba second awo naffe batu traininga ko mu internet baga Shalom used nagenda okulanga sales bakuwa kakati kati wali ate abali connected nga live alone nti agenda kufuna first class already ali ki connected ali connected chovola nti era omuntu n'owaba musiru ng'aliko abamuyamba ebituuka ne bimulema anti era omulimu bagumuteekako ne gugaana naago yagana amayuni wagawulyako agannalunga akola awomye kati okusoma abo abantu ojja ebintu byaffe gye baba gakozesaayo abantu abamu bambi tubanenya okusoma naye ng'okusoma tebasoma ffe tubasibako okusoma olwokuba walaba gawuni ezo Shalom bandizaawo abantu bano batusumba nnyo mu society ffe tulaba gawuni abaana tumanyi bantu bye basoma nze nkubuulira mulimu awo awajubireeti nga naye nga talina wasobola kufuna mulimu mpozi nga yeekozesezza n'asuwalira ku gugwe oyo bana bajja mu poliisi ne poliisi kuba aliwo ebintu byolaba kanabye Bobi yabadde engulu nga abasirikale bebakuuma ate abantu bazza okyankanya kampeni za Bobi abambadde basirikale bakuuma avuka abambadde ero ng'ebaleeka anti amateeka waliwo gabeera nga muntu yagafuga omanyi Shalom amateeka ago nnyumba ya Nabbubi lo House of Spider why do you say so anti gakwata munafu oyinza kusanga kiyenje nga kiremedde kituufu tosobola amateeka gakwata munafu n'agambye nga amaanyi baagatadde ku Shalom amateeka nju ya Nabbubi naye ng'alina omukyala asiba mutwabi kankuwa neeno nze neewunyiza nga buli kimu tekiri mu mateeka banona Shalom ate naye kati nze munaye ekyo kintu kya munsi kisamalalizinga bwekiti nti to be honest ani Junior amisinga Shalom ne Kasuku anti nze nganze anti omanyi lwaki owangula awadi yaki anti omanyi kugamba omanyi lwaki nti abantu abasinga bwayawukana naawe ayagala oyongere kugwa kati bw'otagwa alaba nga tomumisinga kiringa mukyala nga anobye nomulanga ate ayongera kunyirira kati naye muli kikuwa takumisinga ate okimanyi nti omuntu Shalom osobola okubeera naye nga tegwe osibye emikisa gye osobola okubeera n'omukazi ewaka ewuwo n'abaana bo ng'olowooza obakolerera naye nga ate go basibye mu mbeera embi nga Mungu lwali kujjawo bagenda kudigira weewuunye nedda bajja kumisinga taata wa mama wa abantu olabangayo baana bebatikidde nga maataawe yafa dda be bangi tolabangayo baana bagenze abaana abalinnyo ennyonyi wano nga ate bazadde taatawe yafa dda taata afa tayamulabanako kati Samalayizi itola ani abadde basiba mu mbeera embi oli emyaka gyabadde nabo 6 tebalina kye batuuse ate yakavaayo emyaka 5 buli kimu kitambula nedda mu staff nedda that has to be real abadde nabo emyaka ofiiridde ku myaka 65 omaze emyaka 5 nga wafa buli kimu kiri progressinga bagenze ebweru banjudde bafumbiddwa ab'emirimu bafunye mu myaka emeka 5 kati kubwe mu mazima ani abaye basiba mu mbeera embi kwatwana akantu beeka igwa basiba mu mbeera embi gwe emyaka gyonna 6 mwetano gyobadde nabo Mustafa ali mu summarizing ano nsonga za Shalom kati ogoyinza okulowooza nti omuntu kyegganye nti omuntu obeera nga omuntu osobola okubeera nga oli naye nga ate gwe omusibe mu mbeera embi nga lwali yawukana naawe ebyo nebye nga bigenda kutambula kati nga balabye ensonga nga poliisi ennoonya ki obadde osamalaganya n'ogamba ki waliwo akola ki oli Junior amisinga Shalom ne Kasuku anti yo omuntu asobola okulowooza ye nti bwe yawukana nammwe nti mugenda kukakkana kati walabanga mweyongeddeko alaba temumimisinga tegaapu teriiwo ate ekyo kirumu omwatamu kibaluma void nga teriiwo yes ayagala nnyo example yandibadde alaba nga mwali mwetaaze somehow
bitambula alaba kasimu tekavuga ate bo misinga waletera police wagala bakwata anti buli omu obujja bulina kyebumukoza obujja n'aba mukazi buli omu kinawe eri abo amanya nti omusajja wa ayenda n'asirika eri agenda n'ayomba gye yayenze eri ayombesa obuyombesa bbaawe bonna bujja eri aloga ate obuki obulozi kati buli omu bulina engeri gye bukola ki kati just gwe kyomayo gaapu eri awo ye musumbuwa alaba nga mukwawukana wakiri mwali mu miisinze tugamba nti senga Junior aliwaddewo kino bakyandiwe eddala byonna bikola ki bitambula ate ebiseera ebisinga bweyawukana n'omuntu ayagala kugobe bubi kati kasita oba nga ogenda otambulamu ogenda mu maaso alaba nga bandi mwetaaze bambi naye nga ate tomukola ki tomwetaaga kati ekyo tewali awo buzibu tewali songa tugimazeeyo amirundi era nga tukyali ku nsonga y'emu tuli ku Jayden tumukusaasirako Jayden gy'oli Mukama akusuuse mbadde kusogenda ku Biva Organic mugule eddagala eddungi ejjanjabisa obutonde abalwala amagumba omugongo ndwadde nga nnyingi genda ku Biva Organic obenga ofuna eddagala kuba ku 0752 602427 Shalom nga oyogera mpola mpola erinnya linnuma namu erinnya linnuma naye tujja gezaako mputambulira mpola mpola Junior nga tumusondera sorry to say Jayden nga tugezaako taasa obulamu bwe yalwala sikosel era tuwagaane muweereze ssente ku nnamba essimu eziri awo ku essimu weereza baweza ku nnamba yange tumuwe situlaga ssente egundi ate yawalampyemu embaata ate yawe emba eki endiga ate yawalampyemu ku nju ate kati n'omusaayi mutono talina musaayi Jayden yeyongedde okuba obwo bwe twogerera nanga nti talina musaayi n'oxygen ate bamukebedde test ng'ate yeetaaga ne surgery eyaki ate ebyo birala tetwagala bibagamba wano naye nga buli yenna asobola okusaba mu lowooza osabira Jayden naye nga abadde teyeegattangako nanga ako kantabudde abadde teyeegattangako ako nange kakoze ki kage Mustafa mu byonna ebyakutabudde ekya Jayden obuteegatta kyakutabudde nnyo kyansobedde nnyo naye weewuunyiza leka kugamba kati musajja atu munnange nze mbe mulanye girlfriend we Pavin nga mmanyi bali mu love ne Pavin bayitanga Black Family like abadde nga akoma ku romance ndowooza ati nze according to his mouth nsibiro si byange si yaganye teyeegattako nerugwe yasigaye kasuku kaliwaba kasuku naye yeewuunyiza lwaki abasajja muleka abaana mu nnyumba ne bamaama taata amuleka mu nnyumba anti ensonga ziba nnyingi Shalom kisoboka okuva ku maama oba ku taata Shalom okimanyi nti waliyo omukazi alema ng'alemye n'alema n'obuulirira n'agaana n'okubako n'alema abe waabwe ne bajja n'alema abo nabo gye bali abakazi moduleyo beeka gambye amuyina obuuliridde bwe kimu okikoze abe waabwe bagambyeko okubye nako n'okwatako kaggo n'agaana ero tereera n'oyitamu kayaka yunakande stick n'olopako ne mbakulu akulu n'obayita ne bajja n'obogerako ne mu nsonga omukazi n'alema ng'alemye anti technically abakazi kyebaagala gwe kizibu nnyo kitego okujjako nga yakigambye osobola okubeera naye ebbanga nga tomanyi kyayagala kyobola abantu sayansi bagamba nti omusajja otutuusa omukazi ku ntikko omukazi yasalawo wasayansi yagamba mpozi owekawanda tosoma sayansi twala eri wasayansi yagamba atya kankuleke kaliggule niwakunyonyola ebintu bye nze ebintu byange byemba nkugamba wasayansi yagamba atya omukazi otutuuka ku ntikko yaba asazeewo ate nga banyanyaffe abasajja mbu tomanyi kunoonya tomanyi kyakukola gwe omusajja kati awo miscommunication wejjira nti kasita mulemu okucommunicatinga kyegambye kiri nti omukazi yalina okukola ki okusalawo otuuka kati yagamba gwe kyalo wefunugwa tebigenda kukola daano bwoti ensonga giyise ppanya naye noomala omwaka ng'oli kwebyo tebigenda kukola ki tebigenda kukola kati yaba akuyambyeko kitegeeza aba asazeewo naye gwe osobola okuleeta amaanyi ng'alimu ekisambu n'omumalako omwaka so mu kunoonya sseeza Jayden awali abaava ne bagamba Jayden oba ofafa ne Junior nakimulirako ng'akyogera yali statement mbi nnyo ey'ekisiru ey'ekirogo Shalom wabeerawo lwakuba nti abantu tebasoma communication
It was a constant which was compulsory, I think. For college ya for me akolanga communication. Nchi bokola communication. Omanya how to communicate. When and how where, and what. And what to communicate. Yes. Nti mu mbere ya kazigizinga eyo. Statement eno oboji ina ku mutima deserving. Bajja kujajinga bubi. Ojja kuloza nti oli mu katemba kumbe bali bakutte ku mitima. Mukitegeera. Nti tusobola kumanya either abadde yakyogera nga kijja ku mutima gwo yali katemba. But when we receiving yes. Ndi watasaagira. Things don't joke. Lwa statements etukola. So kwatire kano jebbi. Nga gy'owulira ku mutima. Nenga tusajje eyalinga out. Olw'embeera nanjogedde ekintu kino. Naye olw'okuba aba DP basingawo obungi. Kankikole ki? Kansirike. Ekyogere ekituufu. Nuka mtufu ne tunandibadde nkyogerako. Naye nkyogereddewa mu baani era ddi. Kati ono omwana musoke kinkirala bikyovaayo n'agamba mbu Jayden oba afaafe. Yali statement ya kirogo nnyo. Oyo by'osirikira. Bijjo tuba twagala okwogera kyamu. Naye olw'embeera we tulimu n'environment gye tukola ki? Gye tulimu. No reserving n'ogaa nti kansirike nenga ku mutima ky'okola ki? Ky'oyagala ky'oyagala. We nti wandiyogedde kino. Naye olw'erinnya lyo n'ekitiibwa kye bakuwa n'impact gy'olina ku society n'ogaa nti ate no statement sijja siyake akyogeddewo n'abalala ababyogera baga. Naye yagambye mbu Jayden oba afaafe nange nafirwa kitange. Anti kati gw'okufirwa taatawo bangi abafirwa n'abaffe tubayina. Naye tugenda kwagaliza ne Beka afiirwa owuwe. Olwo ffe twafiirwa. Kuba kye tuyitamu si kirungi nnyo nti jubilating. Tukyagalize n'omulala. I agree with you. Okitegeera? Eno gye tuliko si diguli. Nti wishi senga n'omulala agifuna. Munafirwa mange. Nentikirwa. Naye kafiirwa. Aguba mutima ate mulala. So bano n'abagamba mbu Jayden biki baba biki. Jayden mwana muto. Kiki yali akoze ekimutuusa ku ekyo. Kale waba takusanyusa asanyusa omulala. Leka tugende n'oyo gwasanyusa. Ate bw'osirika tewejjusa. Singa tokyogeddeeko. Yes, wali okireka ne kiyita ekyo. Kasita omanya kiri nti ddi okwogera ddi. Era ki? Waliwo osirika n'ogaa ekyo kakimpiteko. Tolina kyofiirwa. Musoka tatumanya akoze ndaddamu n'ey'okubiri. Abasoza ssente era mwanjogeddeko oba afaafe. Osiramu gaa nti olaba nga kyogenda okugenda kigenda ku nyuma kireke. Naye kati enjawulo ebaawo nti balina amagezi gategeera kinaanyuma na kitaakole ki? Kyovula ng'oli asigala ayogera. Ebijja n'ebitajja. Bangi abatagenda kuwaayo ssente ku mwana oyo. Naye ng'asirise. Sijja kwogera. Kange Beka ndabirako ebyo nawani. Sigenda kuwaayo. Naye kansirike kale. Kabawayo kabaweeyo. Sijja kwogera. Kubanga Shalom gwe bw'otasiiba baba bangi abasiibye. Bw'otasaba bangi abasaba. Ate kikowoolesa nti olw'okuba omwana we akulembedde. Nti muganda yokka yabadde owa first. Waliwo n'abaana abalala bakulembedde. Emasindi wali owa first waayo. Iganga wali owa first waayo. Kampala aliyo. Kati gwe tolowoozanga. Gwe kyotakoze aba tebagenda kukikola. Gwe si gw'osembayo. Gwe weebuuza ensi ogiyinamu nti gwe otuuka okusalirawo abalala. Don't think what you don't know does not exist. Bwe bakugamba ekintu ky'otawulirangako nti tekiriiyo. Tekisoboka. Lwagwe tokirabangako tokiwulirangako. Anti abantu abamu balowooza nti b'amaanyi mu ggwanga. Nze Shalom nzire ku bantu ab'amaanyi. Ffe twavanga ku ssomero awo nga tugula n'amanda tuwulize DJ Ron awo ku Capital ku late date. DJ Ron. Nga late date eyinza okukuyitako ekiro. Earphones nga zibaamu mu matu. Olina okuwulira DJ Ron. Era netuuka nekola ki? Neggwawo. Waliwo abo bagundi baabeera ku gundi ku metro lyani ono w'enviiri nga balina baabo James Proper. Habike nga naye akutte ensaawa afternoon awo. Oba 8 paka 9 around there. Nga naye mukambwe nnyo tawunyikako. Kaliso najja n'afuukira abantu ekizibu. Titi ku beat awo nga tagambwako. Ebbaluwa ne Titi. Ebbaluwa nefuuka ebbaluwa. Kati ensi gwe tolowooza nti ensi tokyagikola mu kipya. We just need to live in harmony. Tekyali kipya.
era oli abakulimye nti aleetayo kipya kiki ogenda okukola ogenda kuba sita okusinga Michael Jackson osobola okuba sita okusinga ba Tupac nga tebaliko na ntaana ssaawa zino otolina ki bw'oba olwana ogamba nti oli waama tosobola kusinga bayitira bamamadi tosobola kuba bikonde basinga ng'akwata ekikonde nga bakipimira mu buzito bwa kilo kati leero akasusa ebikonde bizito bwa kilo bwe ziti totugattagatta nnyo ate tugende mpolampola totugattagatta nnyo kyenkunyonyola nti ekikonde ekya kilo tomanyi ebikonde babipima obuzito wano mu kasuka amanya nti Shalom akasuka ekikonde kizitowa bwe kiti kati gwe jimu okolayo ki omukola bitundu bya kyama kiki jimu okolayo ki oba tumanyi nti omuntu ekikonde bwe kyakanyuga bakipima kyogedde kyaki anti nze mmanyi nnyo okukubira essimu nti ndi mu jimu oba ogenze kusunga bakola ebyo ino mu jimu bakola bitundu bya kyama byokka anti mbuuza kati gwoba ononyeyo ki atamanyi nti n'ekikonde bakipima kilo abakuno baadde balina nakuba bukubi gwe bakuleke abadde banoonya era okuba bampiiza ogenda tomanyi nti n'ekikonde kikola ki kyembadde nkugamba nti ensi teweefuula nti w'amaanyi ate mune Shalom abantu amaanyi bagakwazika lwebakira ne baganona kati senga amaanyi gaali gasinziira nti oba bakwitako okusikira inheritance senga abo amaanyi nnyo anti ffe batata batu inspires ne tufuuka ab'amaanyi ate olwo gwe yali aswa naye mu nju ensinga limwe enfuufu ntuyanyi ngosula abantu oyo okitegedde byamaaso lisenga twali amagezi tugasikira abo senga balala nnyo abo junior senga bamaanyi kubanga ffe batata batu inspires ne tufuuka ab'amaanyi ate olwo ye yasulanga naye mu nju oyo senga aliriddawo yamulaba nga anywa kyali singa tukyatezeka ku platform emu singa bali ku seeni eri bani bamusoke anti could you believe that I feel to inspiring his dad inspired you? Yes. Okay. Ne tufuuka ab'amaanyi mu nsi alino kati saasira ate byasulanga na oli w'amaanyi mu nsi no doubt mu nsi yawa anti kati gwe ekyo kigambye olina okikkiriza bw'otakikkiriza ensi ejja kukikkirizisa I want us to gwomanyi gwe w'amaanyi I have not said so. Kati nange ate mu staff akagamba anti naye dabayo naawe anti olivaamu ebyamakulu ojja kwewaana lulwo omufunye bulungi naye lwe kali kutaana n'ovaamu ebyamagezi gana amagezi gaba tegaba ga muntu gwakugejjawo oti nti opika ennyama kale bwanyagamba olina amagezi ku ssomero nze buuza basoma banzi obi banyi bonna bamanyi nze sisomangako ripooti gye nnasoma obi nali wakuna bifo naye tebikuyambye obadde lala binzaalire mwana abaasemba bali ma office ng'oli ku YouTube anti wano waguza na YouTube enkadde gye bakola mu 2007 yakweza emyaka 10 wazaga yakuwa sente anti kyetugamba ate yotuuseeyo otya mbale yatuva empola mpola olina byobuuka ebimu kyembadde kyenkunyonnyola nti amagezi gwe tugamba nti nno bagasikira Katonda abeerawo bezi nga yakuwa nze Shalom nasomako n'omwana nga bamugoba fees ndowooza mu ttaamu emirundi nga 10 nga lwe bagoba ye bamugoba naye nga ate lwamanya nti waliyo tesiti weebuuza jjera n'abasinga babadde basoma buli lunaku neweebuuza nti abadde asomerangawo nga mu lunaku mujja mwe bazadde babasasula yasomanga babiweza ku bluetooth we yaddanga ewaka ng'akola revision kati ffe ekyatuteezanga mu kiraasi buli lunaku kituufu bw'obanga ali ewaka asobola okujja n'akulembera abakedde buli nnaku abajja ebintu bitabuse nga twalabye peng yatabukidde kamiri n'amwata n'emisango gy'otuuka mbu akwata abakazi sitaawange kisoboka Shalom nze nagamba ekintu kimu muli mugiisa omwo towakaniranga abantu towakaniranga ki siwakaniranga omuntu yena abantu ekiro baba balala
emisana baba balala n'ekiro baba balala. Ate penge ku byaba Kamili agiwako hadisi gy'emyaka. Penge nkanya Kamili gy'emyaka. Obose bagiraje bayita age group kyekyo mu Luganda. Same age group. Kati bali mu tulo bali erimu. Baba ku 4th floor nayo baba ku 5th yawo. Ati omuntu emyaka 5 mweta no wenkago bawula kizibu. Okibayite jetano gifiirawo bwerere. Kali omuntu ayina emyaka 5 mweta no wenkaaga mweta katono nyaka bawulaawo katono. Era bateeka ababiri ate oyinza okusanga ate ayina emingi. Bwenyagala kuweza Mustafa nga gwali ku mutimbagano. Lwaki internet tukujjuddeko ntalo? Ante tala abantu bo balowooza nti bafunamu. Can the digital platforms be used to change lives instead of okubanga tugikozesa kwerwanaganya to degrade ourselves? What can be done? Anti kati shoka content bamuregulatinga. One. Ate internet ina interview. Owamagezi, omugwagwa, kasita loginga ini neggulawo bweti. Ng'alumba ngasoka spiritinga no sense we. Kati ina tuwane ba sensalinga abantu nti ono ategeera watakola ki? Tategeera. Ate content bamanyi okujjayo abategeera aye erika atawo webe yambula kati no kiyagala nekikubula. Omanyi tayinza so okujjayo omuntu ayogedde obwogezi ebigambo. Nereka yakola video nga asitamye. Ekyo kimanyi? Gwawala ku for you page just nagwenda bazime ku for you page. Babera ko ku TikTok live. Ngemali eri bwe. Nabiranga tutokoza chicken simama sembanya subhanallah la sonyu. Simama se supermarket. Babera ko ngali bwati ate abo video zamu lisigalayo. Ayi no sanga ate gibajjeyo ate yayogera bogezi bigambo no ganti TikTok yabi interpretinze ddi. Kine kifana yereme ku interpreting ekifana. Lwaki omutima gwa tukwesa kwerwanza kwekakanya. Anti mutimba gwajjamu okusingagana. Bajjamu competition. Ate nti abantu mu ekyaito obuzibu ku internet ndoli asobola okupangisa engoye najja ku internet. Finga twambala zaffe. Nanti kati nammwe mwemuli. Kati awo competition yajjiraawo. Tumiddeko musajja wange bambala zaabwe. Tumiddeko jokidde nyamta bambala zaabwe. Bambala zaabwe. Nti competition yajjaawo. Internet waliwo banja bagifunamu era bagikolako ebyamagezi. Naye ate n'abo abasirusiru tebayinza kubulayo. Toloweza ekintu side yemu. It shouldn't be one sided. Yes. Nti waliwo gundi clips ezimu zosangayo zi educative. Mamu gosanga oli bali bakola sabuni wano bakola biki. Nga nazo mwezi. TikTok onjegeddeko ebintu bingi by the way. Yes. Kati nga okumanya ganyo okufumba. TikTok onjegeddeko okufumba. Kati others era nze neewunyo. Ne herbal medicine oyo. Anti yo TikTok kyo yagala kyekuwa. Era watu yagala oyagala bya ddiini byekola ki? Byekuleetera. Kyovana zabane wange ne TikTok era njiba esimu njibalekera ku TikTok. Anti ndeka nsa kinze mwali. Baby games oba nimba bane bakola ki? Cocomelon. Ne balaba ne basiibako. Nkyo kyo osaba kyekola ki? Kyekuwa. Kati internet yajjako competition y'abantu. Omanyi abantu balina emitima emibi. Kati emitima emibi ate mujja mu competition. Negubula asala. Bwe mwayagala kusinga. Agenda okuddakaawo. Okitegeera? Buli omu ayagala kubanga akola ki? Ne tujja ne tuliving like gundi virtual life. Ati abantu ku internet balina obulamu bulala. Ne behind the camera balina obulamu bulala. Kati waliwo behind the scene yawo. Ku internet abalaga kirala. Teweegomba kola ku behind the scene ya TikTok. Njagala okuwuliza wano. Olunaku lwa weekend yennyini. Chameleon. Yavuddeyo nambe mu Uganda. Naga senga Bobo Enyango lwa president. Nja muwamba. Kali nakiwulidde Kamili ng'akyogera. Naga nti Bobi Wine ne bamala mulangirira we bati awamba yagenda kumwewambira. Ninga Kamili amaanyi gamugwamu ddadda. Ate ne baleka abiri mu leesi. Kati nayo kennyini. Noga totegeera nnyo nga basigadde abiri mu leesi. Ani gw'olonda? Nga Kamili ali wali, Bobi ali wali, ani gw'olonda? Si kusoma, si influence, si linnya, si kuyimba, olonda ani?
ate otujja mu byobufuzi awo ne kujja bagira bwe tujja mu bya ssente awo birere ebyo birala competition ogwo omutenda tuyinza n'oyitako omuyite oli asulwa n'empewo. I don't want us to go personal. No, nkugamba kituufu. Oba ye akyamulabira ku level yeeringa muyimbi munne. Tambula nti Mwami Kyagulanyi Robert Ssentam. Manti balinamu eyo embeera ya gundi nali mumanyi. Kyangwa abantu bangi bali batumanyi. Naye bamanyi bakadde. Kyovola nti biseera. Bobaganyo kikkiza mu kati omusajja Katonda amwereveti. Ono mulala. Presidential material. Yes. Ndi kyamwe waliwo omuntu gw'ogenda okusanga nga wo omuyiteko. Nga tomuyiseeko nti oyagala. Naye manyi ng'ensonga. Agenda kukumanyiiza bali abalala. Baadi nabo ku ludda awo. Bw'osimbula bw'oti, ye alina obbalaga nti ate ye akumanyi nnyo okusinga bano abakulaba ku ssimu. Alina obbalaga nti ate ye akumanyi nnyo bino bakulabira ku ssimu biwero. Otula naye embizi. Kamukuba samugula n'akomawo. Yes. Kati waliwo n'agweyitako n'akuyita shalom. Naago ate olwaluuza okyali wali. Teza kamili yadde anyumya. Anyumya. There are moments when you need to admit nti shalom Katonda yamuwa. Kati buno obudde omusajja Robert Kyagulanyi Ssentam budde bwe buli amulwana. Bwewooza nti asaanidde oba tasaanidde yeye. Kubanga ennamba z'ogenda okukonvinsinga nti asaanidde nnyingi. Ani kyayogera mu debate mwami Kyagulanyi Ssentam agamba nyinza okuba sinza asinga osoma, sinza asinga eki. Yes. Naye munneesi Katonda gwawadduzeeko eddusu. Yoyo. Kyovola ebiseera ebisinga abantu abalinamu akasente abeera n'omukazi omu nga ntamusaana ninga yoyo. Gwasaana tusigwe isi yeggwe. Gwagamba amutamusaana si yeggwe. Oli yoyo. Kati gwe ogenda olwanisa ntuuko. You're fighting destiny, fate. Omala biseera. Buno obudde okulwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentam. Oba olwanyisa ntuuko olwanyisa mpewo. Omanyi kye bayita okugoba empewo anti gy'ova gyedda. Gy'ova gyedda. Oba senga bannayuganda banaabeeramu ekyo ekintu. Ngamba banne be yabeeranga nakkira mu kati omusajja kati yatusukkako. Nti bakkirize nti yoyo oba bw'afaanana atya oba gwe omumanyi ng'ani oba wasulako naye oba mwagabanako ku ki Katonda awo yamuggyawo kati mulala. Era bw'ogezaako kumulwanyisa gwe oba weerwanyisa kuba aliko nnamba zinene mabega. Omanyi nti omuntu okuba nti gwe bw'oyogera gwe olina okweddiramu ate ye alina abamuddiramu batasasula. Tayogera na kwogera. Yes. Kati Mustafa mwogera. Nti kati gwe oba olutalo olina lw'amaanyi nnyo lwebaita olusozi gambalagala. Sina gundi saawa mpaka ndabira ku ssimu. Lwebaita olusozi ki? Gambalagala. Shalom oli wakutunuulira nti Shalom yoli gwe twasomako naye Shalom yegwe kati. Mamwa oli gwamanyi mulala. Senga ekyo abantu bakyejja mu nsi nti Katonda atuuka buli nnaku Katonda asitula abantu. Every day. Regardless oba yasoma background. Even Katonda katabifuddeeko. Gwe yeyita alina background alina entandikwa n'okonera awo bw'otyo. Ng'entandikwa tekuyambye, background y'abazadde bo tekuyambye, femu y'abazadde bo tekuyambye, ng'oli awo bw'otyo. Sinalyoke baggwe wumbwa kaali. Anti omuntu asookwera ku level ng'ogamba nti yatandika ne bana abatalina ntandikwa. Omuntu asookwera ku level n'olowooza nti yatandika ne bana abatalina ntandikwa. Naye ng'ate bwekuba kusimbula kali atambudde mayiro nga 10 mu maaso nga basimbula buki? Kusimbuza. Kati yensi bwetu Katonda bw'agikola. Osobola okutunuulira abazadde bo oba abakwano bo basoma nabo n'olowooza nti olina kuba wali. Kyovula omuntu atalina mwana wabeera mu mboozi gabanyuma okuzza abaana ku ssomero naye naye agamba naye ngenda kuzzaayo. Kati aba teyeerimbye. Anti emboozi yeeba eriwo etambula agende n'omulembe. Naye agimakinga. Agende nange ngenda kuzzaayo. Watuuka mu basereka amayumba nti nange omusingi nagutandise. Seminti alinnye. Abo nabo bwe bali. Tayagala agenda n'omutindo. Naye saati buli w'olimba bolowooza nti olimba abantu gwe baweerimba kuba gwe ekituufu oba okikola ki? Oba okimanyi. Oddeewo kaliriko oba oti n'otulamaga naye ekyamazima bwe nti wenyimiridde. Gw'osobola okulowooza nti okonvinsinga nsi naye nga weerwanyisa wekka. Nti ebbanga lwali maze ng'otwambulira mu status yo. You're pretending. Oli mu vakyo. Ate nga ali abali mu reality abatambula. Kyekividdeko Abedi Bwanika okubanga agamba nze najjanjaba Nambooze singa yafa. Abedi Bwanika. Occasionally naza ayogera ekintu ekyo. Alimba waate mutuufu. Anti Shalom. Bantu bangi betukoledde ebintu ne batusukkako.
gwe kyogamba tuyamba ng'omuntu tuyagala nti abeere kule ate bise bisinga abantu abayamba abayagala gwayambe abeere wansi we eva. But that's wrong because silaba lwaki if Mustafa Nyambi nempitawo I think he would be happy that I've progressed. Ate ky'abantu ante abantu tebakyagala kyobola muntu kakuyambako akafuula oluyimba katoza kasukwa uli achanga alaba omwana gwe yaleeta mu kamera ng'afuuse naye afuuse household name afuuse ensonga kiba ky'amaanyi nnyo. Doesn't it make him proud? Kati ate abala tebakyagala. Why can't everyone be like that? Ekyo batono nnyo Katonda baakiwa. Mbuntambi gwajja mboze ebipooli mga Shalom jangu eno. Anti nagambako lumu Shalom nakunyumiza ku nkoko omutima gw'enkoko togumanyi? Omutima gw'enkoko? Enkoko erina omutima? Enkoko erina omutima gw'enkoko kulabanga nko beka amaato mu mutima enkoko erina omutima? I've never seen one nga gufaana muki kuba mutono wewe gusinzira ku bunene bwa nkoko. Kakati omutima ogwo bw'ogwegendereza ng'ogusaze mu nkoko gubaako akantu akalinga akaveera gwa kungulu kubako akantu akalinga akaveera kati n'abantu bakayina bwe butaagaliza yenge fitina n'abantu bakayina naye bayinenge muganda wange naye busiraamu buga nti buli bantu 100 kuliko 5 abatakayina onoobasanga ddi gye tuli. Mustafa, there's no problem if I see you progressing. I feel good. Teba nakayenga okoze YouTube channel na kati okirungi. Mustafa ana channel ye. Tujjamu era tumule wat ata kabali omuntu atagala Shalom. Ngatajja kulaba ku Shalom wa Mustafa kubanga tanjagala. So senga obo okoze iyo wajja mufuna. Wanakola ngoze ono musajja ono owa kalevu. Nengamba kirungi ekyo. Wali atagala Shalom. Wengulanga okola ni Saimo wali atayagala Shalom agakamulabire ewa Saimo. Me I would be happy you're progressing and that's what I think everyone should be. Amunange abantu bakyagala kigaye nti wali nti kuli bantu 10 kuliko abantu Katonda 5 ngayita afayo ba Shalom afunyi oba ngayite ebitamukwata kote bikola ki ensajira abulabi kuba kuli bantu 10 kuli kaaba buli bana bolabe 10 bazadde ojjako 5 olowooza basangika. So nti abantu baseka Katonda bakonda yatonda waatu tebagala progressing ayagala ye yabakola ki regardless ayina ebyetaagisa ate omuntu aloga mulimu gwatakola. Omuntu akola ki oli abeera nga asomesa naloga alina omudaala gwe Uganda togimanyi kati nga amulogera ki awe wali obuzibu ono wa nnoni ono wa mudaala bamulogera ki gwe kirowooza oli agenda okukuleetera olugambo oba lwa mukazi wo olowooza abaayagala muwagala abaayagala bitabuke butabusi ebugwewo n'ogwo omwana gwo guveewo togamba nti aba akola nnyo amwagale nti oba waveewo wagenda muwasa. Amanyi naku nkola this kind of sit down interviews omuntu zaye kati ze nkola zino netulaawo kanyoda nibwo tukuset kasofa ku studio yaffe eno netunyumya emboozi mpola omuntu naayiga mu interaction yeno kandi ze njagala okuddamu ezo nti gwe toba omuntu asobola okukola ekyo nategeera agenda kufunamu kyova ebise ebisinga eyandisse omuntu yandibadde mwana we oba mukazi we agenda okufunamu kozi wangamba gwe yakiŋŋamba nti buli muntu atta omuntu atta kwa bbanja teri gwe bamalayo teyattira muntu nga sente ziwedde lwaki simanyi oba okolako kalombolombo teri gwe batuma kutta muntu wanako omutemu yakigamba no nze ndaba gundi firimu ne sitole z'abatemu daddako buli omu asigala abanja naye omanyi ekikozesa ekyo nagga nti teri asindika muntu kumutta nga amusinga amagezi ebiseera ebisinga ono asindika omutemu abako asinga oli kyova nti asobola omukkiriza okukola ku bbanja. So bino Abedi byanyumyambu najjanjala nambozi ali mu lwali abali ku mutima gwabwe mubi ntana mutima mubi. Abedi adde Masaka n'agamba mwami Kyagulanyi yabadde wano mu mulonda amukubiddeko Abedi akkiriza anti campaign jakuba yabwere nti aweza abantu bameka basobola okulagira ne bakola ekintu bameka buli kimu kiramu different perspective. I thought it was good because mwami Robert Awensentamu yali Masaka bwe yavudde Abedi naga abe Masaka mu mulonde anti anoonya sympathy gulwaki ono abatavudde mwami Mpuuga anti mukama we abo tebalina formula kyova nti president w'ekibiina osomusanga ate azinira eno opposition yabo terina formula kwatajjebbe bamatukole terina formula
Operation yani? Opposition yabo teyina formula. Kati Mpuuga atasobola okusabira oli owa PPC akalulu. No kyembuuza Mustafa. Kino ekya Bedi Bwanika ovona agamba mulonde mwami Robert Kyagulanyi Ssentamu kwa president wa Uganda e Masaka. Kyekimu nagamba abalidde mu Mpuuga olukwe. Anti Mpuuga yamuyinako okyolowooza. Abo talina gwatayinza kuvaamu. Ati kugamba opposition yabo teyina formula. Asosanga kola ki? Tayina formula. Kati gwe kukyogamba nti alina abantu bameka basobola okulagira. Abedi. But I thought that was a very good call. That's a call of saying people, mobile people, please. Aba ina kyabala, butakola ngo kintu nga talina kyabala. Era yanoonyezza ono w'amaanyi gwe yakoze eki. Yagamba nti bakolagana. Yabaddemu mu presidential candidate yagambe mulala. Era anoonya kwe yeekwasiza. Anti ayagala kulowesa abantu bali nti baali konsayiringa n'ono. Mwami Abedi agasiga kifaananyi mu bantu. Mu balonzi be. Mbufene mwami Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ffe bamu. Ffe banange bwe musabira kalulu. Ffe bamu. Ona mulanga emulangira nakusabira akalulu e Masaka. Tokasaba. Buli wala bambulira tiikinga. Ekyayogedde na kyabwerere kwaba e Masaka ekyokukola bakimanyi. Abo banoonya beekwata kugambye onoomugamba nti kati nzinziniramu awo mu Stenson. Kyekigenda okuzza mu parliament agenda kikkolera. Bwebamanyi omuluganda kibaso osala entotto wano na wali alabe nga adda mu parliament. Omanyi musajja mugezigezi oyo. Dr. Abedi Bwanika. Tatudde. Mukalaba. Mugezigezi. Kati wagira tumwagira puzzle wati n'agitambuza. Ngalaba nti ate kati okwekwata kuno kye kikola ki? Kimuyisa. Ensi eno girowoose nti kampuni y'emu. Otalina kyatuga tacha oyo asobola okukunga abantu bwadde 5. Abedi. Ng'abakungawa. Lale bwati ndaba akola lale nga ni parade y'essomero teweddeeyo. Size zaali zetubeerako. Nze mba nziraba awo. Naye nga ne parade y'essomero loozirya abaana 5 nga teweddeeyo. Bambi ndowooza n'ebyobufuzi nagwo muzimu. Mugaide ku Biva Organic Natural Products ngo wamenga opposite Masengere ebenga mufunye eddagala jjanjabisa butonde kwa family planning yakyoweri n'abalina infections. Saturday Jobo mukaaga tujja kukolera ku ya Express Ekisasi wagenda obeera ate munange oluseke nyamu mujetu yetu yagale meza $2,000 kinomu emitwalo 2 mpola wakala kuli oluwombo olulungi mu Kampala oluli Natural Organic jangu kuyaya yayesangibwa Ekisasi ngako bitala ngadde kulambiro. Lero lwa mukaaga jangu Supremacy Lounge. Lero lwa mukaaga Nkweta Supremacy Lounge jangu tuli obulamu yebala oba ekifo ekisinga parking ennungi mu Kampala. Supremacy Lounge na parking nnyo, waliwo sauna, waliwo gym, abali mu ka gym, bali mu kasipa, ogende Supremacy Lounge odalinga ekyokulya ekyokunywa emmere ewooma, service eri top pick 10 out of 10, abala bakolako bulungi nnyo. Lero night nnungi nnyo ku lw'omukaaga jangu yoko vaji ovudde owomupiira nga bitabuse jangu Supremacy Lounge enankulabye obenga onyumirwa obulamu mpola. Mustafa nga tunatera wumba Owekitiibwa Katikkiro avudde n'agamba lwaki muwalana abatabawagira. Bino abyogedde nga Owekitiibwa Mpuuga batutte batacha oluwalo mu Bwakabaka. Toza mbega bya Katikkiro yadde bituufu. Tetulina kuwalana. Anti ekyo. I think Katikkiro is right. Tolina kuwalana muntu gwe muwanyisiganya endowooza. Bwe kyandibadde. Yavudde n'agamba ekitiibwa Katikkiro naga lwaki muwalana oyo kumutakkiriza naye. Politics bamuzimbira ku bukyayi. Ntambi n'avaayo n'ayomba n'agamba Katikkiro awolereza mwami Mpuuga kubanga bantu be. Anti Katikkiro mu Luzungu abazanya bye bayita contempt card. Nti asobola okubeera ku ceremony emu n'ayogera ebigambo akuba ayogera mu lulimi olwayita Okolosofati eri Mpuuga. Bwajja n'amuleetayo katika consolation. Otegeera nti ekyo Katikkiro gy'abazannya. Gwebuuze lwaki talaga sayidi Katikkiro abatana kulaga mateeka ga Uganda ge bakola act ey'Obwakabaka. A cultural leader should be non-partisan. N'ayambako. Anti kati gwe kimanyi nno Katikkiro okuyamba ku baganda banne kimuvunaanyizibwako. Katikkiro yandiba n'Empuuga ne Muganda. Nsamba yeddiranga oli yeddira
mbogo kati goloza alina kuwagirani golaba ani asemberedde nnyo. You have to understand that Katikkiro wetu Peter Peter Mayiga n'Empuuga bamukwano. Yes, on a personal level even. Yes. Anti kati Empuuga ni Katikkiro nyina akiraba nti amaanyi gali eno. Ate amaanyi tukikize tukigane eno gye gali sije bali badde bageetaaga. Ati nze nkubuulira kyokulanga mwami Kyagulanyi alina amaanyi kati tugende kibakosaamu kati kakati Shalom naye kenyini ogambe nti oli mukwano gwe okitegedde kakati singa kiba nti amaanyi ono gaalina oli agalina kyandibadde kitya. Me I thought it would make sense if nga ku Bwakabaka ffe nga ffe Abaganda would be very happy tulina omwana owaffe tumutiitiibye. Anti mu kumutiitiibya kye kyandibadde kikolebwa naye ate mulimu abatakikiriza nti si asaanidde waakiri oli ontegedde. Kubano Ntambi kyagambye nti bazimbye abaabo abete bazimba ate Katonda talonzeemu bwe bazimbye nga bwo Bwakabaka kati babona talonzeemu laba ate omwana atazimbiddwa n'ava Magere najja nkufunye kati awe wali obuki ono situganye waffe naye si waffe nnyo mwami Mpuuga ono mwami Kyagulanyi waffe naye ate si waffe nnyo ate kale asabali yandibadde ono kati akonako weekali mu politics kati saawa zino nti ono waffe naye si waffe nnyo bano abaana ffe twatweninze baffe kati bano they feel ni Katonda yandironze mu bali waakiri abakukunavu mulala akalulu akanywenza mu mazina ontwane onwanira bwere takyanala budde busulako kooti kati tewakyali mbeera mbi nnyo otulaga wabi nnyo owe Busiro East tana budde bwambala kooti kati yagivuddeko akubako kitengi kye nakubamu esaati ye n'empale nakuba ekikono yeesoggaaba tewakyali budde bwa kooti. Amestafu ine ebigambo mbombaka afa Busiro East tayambala budde takyalina budde bwa kooti nze kati nakamula wa campaign nnya ng'asulako kisaati kye n'omulaba ng'ayimba ondwane n'omuziki abawaamu talemwa owekitiibwa omulaba wakuba omuziki anti ensi Katonda waate wakulaga Katonda asobola okulagawo nti oli wa bulijjo. Anti gwe Katonda asobola okuweesa ekintu olaba ng'eyeyongerako naye ate kyongera kukkakkanya kyova buli atunda ettaka aba amanyi abaze kumba aguze naye agamba nange nfu kati gwe weebuuze buli atunda ettaka akola ki alowooza abaze naye ng'okyamazima abaze atunda ayongerako buki mwongeza naye Katonda amute abakuba Katonda yagadde asitula n'agula naawe akulowooza naawe kyokola kituufu. Kati abasajja Katonda abasuula abuli kakodi bajja ne bakagwamu ab'ebitiibwa kumba balowalinga anti bafuta kuvuma bazina kati azina ne batamugambye nagamba nti abo n'obagamba nti kati essaawa zino ekisobola bbaza mu parliament munzinenga mukere muzinenga amazina mu sitenseni ewammwe okaira bayisibye ebisenso baagala kye bayita parliament ab'ebitiibwa omanyi okulaba nga obuyinza bugenda obulaba bwe buti naye kalwakiseza bateeka katinga kati ngono Busiro East kwanda sente nazabulere lata saving sente ze nava mu lwokano anti aziina waliwo abazimuwa kati alina okukola accountability osibasa ozikwana otwa butuuzi waka maybe that I would agree with you cause omuntu economics aba tokya investingawo returns waba tewali tosuubira waawo on investment. Yes. Naye okuba onoonya accountability awo ganti kale kankoleki ne Katonda ayambudde bali ayayaya bakuba takyasula mu kooti kati owekitiibwa Busiro East ne speed y'okwogera yajjongeddeko budde tewali n'emmotoka ya black n'omuzindaalo waggulu alinga atunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja anti wenda abatambula n'emizindaalo awo gwe tobalaba anti ulaba ye mwogezi ye MC talina MC owekitiibwa tewali amuintroducing nga ajja talina MC ye MC ye DJ ndowooza system eri muno mu mmotoka munda ye badman Segosi kati yayita Segosi ndowooza beeka akantu kange akakoze eki nti ava yange eno mpya ogikoze ekibeeka beeka mulwana ebintu ebirungi kali mulamba iseko ne kakava akalungi bakampa kuva bwera yakampeeza
bane ne wale bitikka nina kwete ekirabo tikakava yajimpanga mune bale kola show esimu bakava kava mukwano tonja samira nnyo nagitika okuba Bulaya nagitika nebyo kuleta byakendera abantu abazze okulaba mwambiro kyagwanisa babazze kulaba muyimbi bate bazze kulaba presidential candidate anti abantu basiru bwe bajja okulaba muyimbi n'ayimba ki ayanza mulata ayimba mu campaign anti embuuza anti n'ayimba ki waliwo yakyogedde wa NRM kakati obanga bajja kulaba muyimbi bateekeko omuyimbi wabe gwaita ow'amaanyi nono bamuteeka wali nga tayimbye buyimbi banalaba abangi oli agenda abayimbire nnyo abagamba nti abajja okulaba mwami Robert Kyagulanyi Ssentamu babazze kulaba muyimbi nabaleeta omuyimbi wabwe ow'amaanyi bamuteeke wali ayimbe onayimbire buyimirizi nga tavuddemu yadde ki ekigambo abantu okwagala bakuzanyisa gwe tewalako okwagala kwawe ya Budumulasi Budumulasi yanyiiga kwata jebbe okwakakasemba Budumulasi kasuku yamwogerako yanyiiga muleke tokozesa example ye sikozesa example kolesa Michael Jackson nti Katonda abantu abo okwagala ku myaka 12 ngoyide star kati gwogenda kugamba nti agenda kujja abantu bamwagaza ki kubanga Kyagulanyi ne bwajja obuzina yimirira awo nga tanyeze yadde omuntu era bakola ki bakuŋŋaana najja nayimirira buki bemirizo kati gwe bina byogera era abasajja boogera nga abasiru bagambye mbwantu bati bazze kulaba president candidate babazze kulaba muyimbi nga bali falenga ku mwami Robert Kyagulanyi Ssentamu tibate bazze mulabanga president candidate kati tukiriza bazze kulaba muyimbi bote balina bayimbi balina bangi niyo Shalom amagezi gano sigabuwaze okutegeera sikwaki not composer sikwabuwaze kubanga gonga nti babazze kulaba muyimbi ngate nawe oyina abayimbi oyina abaanyi stoppable n'abali nnyo n'abaaki bali awo kubanza wenda abayimbi bayizo kwa wenda abayimbi bonna abakadde tewali atajjaawo abayimbi abakadde ekyogedde kyaki anti abayimbi bene ali mugatta abiri nosiba emyaka 13 buli babiri bakola emyaka 13 abayimbi NRM buli babiri ogatta babiri emyaka 13 noleta muto nkugambye ogatta babiri tukatestesha kusaasira tulina mekaawo 12 lili puzzle latinum abo 10 big size buchaman anti abona akalimu kayinza okugwayo awo tosha kusanga omwana muto nga alina oluyimba latinum duliwa latinum ali myaka platinum is 27 anti alina luyimba ki n'olwa babiri sododo anti banaluya kati ugamba nti olwetedde muyimbi ki Paul mwagamba lulwe buyatuka ku stage taluta ili puzzle 30 ipa dali myaka 3 anti kigamba oluyimba kati lwani alaba station akola lyrics mu campaign za NRM mulaba wajira 8 what station amulabye abantu 8 ne banange sente eno Sia president wetu myachaba kwazi bamugoba ate atasoma yandi badde weyo so bikola nga wasoma eriyo weddiguli ayinza okukola ebyo okubano 8 totaliyo kyalo omuntu gwe batikidde eddiguli abana olugezigezi mu nsi era nze newe omuntu nagamba uli bamutikira avuga boda omwana ageze kale makerere olugezigezi luli mujjamu naturally ka pride yako olubi bwa course waka missing mark banetwe uba kufemaawo kakati missing mark nefuka missing mark kakati gwe kujja ngo omuntu wagenda ku university ne wala wonna tasha kala muntu yasoma ko tugambe yes omuntu alina mu ka pride yako agana yana ekintu kijja kikola naba bakola se nabyo fina bakola se ate government ate yasoma alina watatuuka fina asoma kwa isimye ku amani wakazi fuma MP basoma ki so yagamba yambe sana abantu nga bakunamye so yabali mu federation bali begatanga n'ennyombi temu ne bagira ki ne bakwasisa empisa oyo naye ayinza okukwasisa empisa kyenagamba twali naawe batwali ne Saimu oba naawe negamba nti wetagiwa akadisi za mpisa fina matanyalazi yibe kalisa ngawo n'ennyombi temu nga bawera oluyimba enyimba za gundi zali puzzle bafuka ekizibu abo ne kati wemubuuza lwaki balimba baweze puzzle utaddamu kuyimba ne gravity ate kati gravity yeta president nga z'okuyimba anti genti amateeka nyumba yaki ya nabu efuna munafu kada bwe banalekera obayimba tebajja kuddamu nabo biyimbayo bwe bana abakyawa tebasobola kuddamu biyimbayo tebasobola namugamba oyo omukazi nagamba oyo akuna bwato nga bali ojjukira no nga bawera ennyimba eza gravity ne gundi
nga yafuuka ekizibu oyo omukazi tugata ate gwe sirika bumuze ngalabiyo gwe bino ebyempisa bireke gwazina yeetinkuula tetumugako naye kale bwe ziba nga adiisi za mpisa gwe zireke gutugibwako adiisi kwa myaka 5 obanga okyazina n'oyawula bwoti kyaka ennaku zino Arsenal afuuka waggologolo wamaliri baatugaa tuwenga Arsenal naye maama era lisite olidde ate guli emu kyokka twamufunye omupiira mulamba ne win kasita gukyaliko dakiika meka olowooza 88 ennaku zino ye nga tolya malayika akuloga muweese ku mugongo bankuba malayika akuloga omuweese abantu bali babetinga okufa obufi baga Shalom yabasigudde abantu banete betting is haram ate gwe tokoya ku mateeka ga Katonda gwe oyina agago kati gwe ngo betting oba toyagala banno bafune niba bakyali waliwo kampuni okuwa ne ssente eza betting kowola abantu batuwa obuyambi bwa Jayden kansumande enamba y'essimu bannange tusaba ntuyambeko Jayden agenda afuna obujjanjabi buli omu katukwasizeeko tetulina ke tugaana ye mobile money etandikira ku ssente mmeka n'olukumi balutuwe banene w'olukumi kuva ku 10 kasa ziwera 10 temuweereza ssaala musooke ssente mulyoke musembye ssaala abaagala otuwa obuyambi kuba Jayden enamba ya Jayden eri 0762 53 40 32 eya MTN Airtel 0745 51 96 20 ereta kanji ya Timothy ni agikwata 0745 51 96 20 Airtel MTN eya mami eri 0762 53 40 32 mama jene ni jali yali mu mujjanjaba gyo yabaddewo mwageze mu ddwaliro yaddewo mu ddwaliro ane mujje tujjanjabe Jayden bane temusaasira nnyo manyi obuyambi obutono businga okusaasira okungi musaasire kitono musaasire kitono muyambe nnyo Jayden wammwe awone mwana affe ajja mu December awo tajje mpola so twali Mustafa Abiri wa mukaaga ku ssaawa 2 ez'akawungeezi olumu some days mu ssaawa 11 nemwe bali twagala njagala okubaza National 256 Nation namwe abali ebweru njagala okubaza bannayuganda mwenna abampeeza message egy'enjawulo abantu bangi bankubira amasimu kubigenda mu maaso thank you so much mwenna bayimiridde nange mu kintu kino Mustafa tugambye amateeka nyumba ya Nabbubi efuna munafu bafunyewo Shalom omunafu naye biivinilla bijja tereera nsigadde nze Shalom Haddad Kaweesi Daddy Jayden na Mustafa Bukenya musule bulungi mwelaba